ekisinga obungi bajja nga bazze kuvoola naye bajja kubakuba nga kuba mwagala nnyo okuvoola babeera ku nnyimba era ne bavoola ate oba ogamba gutolwabyo kati ononayo ki lwaki mujja okumanyiira abantu nyiiga ne sekunyiigira awamu n'okusigala nga ntolotooma abo abataamukubye kumunoza n'abatolokako emizeeko ne bazzukulu be nti nze nali mmanyiira Ssaabasajja lwaki oba batumanyidde nnyo okutuuka ku ekyo ali wa Ssaabasajja ku ttaka lya Ssaabasajja waasinziira mu lulimi lwa Ssaabasajja mu ggwanga lya Ssaabasajja lyennyini nga mwasinziira okumuvoola obwakabaka bwa Buganda tebuwalampwa bajja kubakuba temulaba nti kuba toyinza kugamba nti Abaganda bakubye pasita tewali ggwanga litamukubye kati oli approvinge nti tabirya kuba bo bagamba balina omuntu gwe yabirya kati lwaki omulamuzi kati ekyo kyagamba nti obujulizi tebumala n'atagamba nti bakebere gwe baali ebisiyaga oba gwe bakikitanya pata yeggwanika neyakikitanya naye bamukebere. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kansubire oli bulungi nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo osubscribinge olikinge ateera osharinge still osobola okomentinga okusinzira ku vidiyo eno nga woba okoze ki nga woba ojabe nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso. Olunaku olwaleero ndeese kojja kagato pano abeere ng'abaako byatematema ensonga zatubuulira. Waliwo omusumba gwe twalabye nga bamutwala kaguddeyo yabadde asabira omufu n'ayogera ku kabaka waffe Ayi Ssaabasajja Ggondegonde n'agamba nti kabaka wa Buganda naye bw'omala okugamba kabaka mbabuulireko ensi erina omuzannyo mungi yagambye nti ssebo kabaka waffe agenda mu Geyeena. Abaganda bamututte kaguddeyo Abanyarwanda baki bonna beekutte kitole bati ne bamugamba bale ku mufu waffe tambula emiggo ne ginyooka bakubye omusajja ng'ate bwe babadde bagenda okusabira omufu gwe baleese nga anaasabisa kuba bamumanyi muntu waabwe naye kube kyatuusaawo kati ndowooza olaba enjawulo eri wakati w'obwakabaka n'eddiini omanyi ekireeta ekyaleese ekyo kati kabaka ye yakkiriza eddiini okujja mu Buganda mu yali 1887 yayogedde ku kabaka wa Buganda kati singa tabadde kabaka wa Buganda at least naye wa Buganda soka obuuze ku bantu abalabi baffe mbalamusizza mbebaza nesekwebaza olw'okubanga mu subscribinze ne mulikinga ate ne musharinga tubasaba temujjango okwo kuba emikutu jjo mingi emikutu mingi abagiriko bangi bye bakola bingi naye onokolemu ebyo ebirina gye bitwala eggwanga lyaffe kyoba okola subscribinga kwebyo byolaba nti bya mugaso gye tuli mbalamusizza nnyo era mbagaliza okuwuliriza okulungi ne Kagato exclusive tugenda giwaako ne Kagato waliwo omukutu kati gwe nnina oba ogwange ogumanyiddwa nga Kojja Kagato exclusive subscribing kati bw'oba ogamba nti oyagala Kagato byayogera njagala nnyo emboozi za Kagato njagala history wa Kagato kati lwaki to subscribinga ku Kojja Kagato exclusive ate sigamba nti olw'okuba nagutandise gyemirala siigibeeko nina okulaba nti abatasobola kugula baguli nabo babisanga ate basobola okugenda Glosh TV oba ne kugenda ku Julie Potential Endless Media UG anti endless ate ngate oli potential gamba obusobozi ngate takoma bwe banakitegeera erinnya eryo tebalowooze nti naawe oli mwana wooli
nti owobusobozi owobusobozi sikuyinaako Luganda nze Julie Potential kino kiri mu Luzungu owobusobozi nedda sijja kusobola sijja kubaako saagala kutandika nga tonnamalira nyinza okunyiigira obwereere nga kyabadde kyetaagisa kunyiiga omufu ng'agenda afa omuntu ng'agenda afa koza omufu tafa atafa omuntu ng'agenda afa omuntu ng'agenda afa nga bagamba tukoze tutya bye ebirala byonna biwedde keesi biki biwedde naye ani anaamusabira bayise pasita bamuleese akatambi tugenda kuba tuwakabateeraka waawo nga baleeta pasita nga bamugamba munnange sabira omufu waffe tugende tumuziika agende mu mirembe nga musanyufu kakati nina koza omufu tagenda nga musanyufu nga mumativu munnange basita bano ebigambo bibabula bubuzi ne balandukira ku bibatasobole nedda kati nga atandika gamba Mukama Katonda akola era Mukama Katonda omwekwata ennyo ffe bapasita mutulaba bano tugenda mu ggulu naye oyo kabaka wamwe gwe musinza oyo temudda mu kuvunamira kabaka mbwe notakubwa mugongo agenda mu Geyena yabadde tannakimalayo nabo ojja kagatto baakubye omusajja naye baakubye waaki omanyira mbu kabaka tebandi mukubye babadde mukwate ne bamusiba emiguwa ne bamwokya naggwawo oyo n'asaanawo kujja kagatto nze munnaye bw'oba ozanyira kabaka ng'ozanyira ku mpologoma ya Buganda Ssaabasajja kyonna ekikutukako kikutukeko bantu bamanyidde nnyo kabaka ekitegeeza olwo abadde asaana kufa era mpulidde obusungu nga mpulira mbu mwoyo yamaze n'abaddukako yamaze n'atoloka mu n'abadduka naye emiggo gyali naye nti teyaba omuntu nga bakukubye bulungi tewali gadduka wadde bagamba munozi bakunoza ate okuvaawo we bakukubidde n'ebyo ebyokubuulira egiri n'ovaamu bive n'ogamba kambe byayagala kunzisa nga tokyalina n'otaddamu kuyimirira bwe baba bakusonyiye bakube obukongovule bawaabye amavivi bagaabye bakube enkizi bagikutule bakutule backboard waba mwana wo nga ne bw'oliba mwana wange ng'oyogerera Ssaabasajja by'omwogerera bakukube ojja kagata bino n'obyogera bwogezi wano mbyogedde omwana wo bamukubanga kubanga omanyi kye bayita Buganda Buganda empagi yayo ki kabaka kati ate bw'ogyogerera bw'oba okyali mwana wange nze ndi Muganda oba oluzaalukuse oba tikogamba gwe kitegeeza olina ewammwe oba si wuwo era kabaka bumu ku bubonero obundaga nti maama wo yakula taata wo omulala ow'eggwanga eddala bannange kati ate omwana wange nze waliwo omwana wange ayinza okwogerera obubi Ssaabasajja nti agenda mu Geyena ne bwe kitaba ekyo ekibi kyonna ng'okimwogerako tasobola kati ekitegeeza kino ono pasita kye yakoze okugamba mu kabaka agenda mu Geyena yakoze ensobi y'amaanyi nnyo ng'ate ebyo byonna abyogera naye abyogera mu lulimi olw'eggwanga lya Ssaabasajja lwennyini Oluganda kati olwo yabadde ayogera ki omanyi pulobulemu weeva abasajja abo ababuulira enjiri balina ekizibu kye baafuna naye ate tebannakinogera ddagala ate simanyi oba balikinogera eddagala nti tebalina kitabo mwe basinziira kunnyonnyola nsi oba okitegeera bwe njogera ntyo ate baddira Bayibuli ey'abali be bawakanya ate gye basinziiramu okukola ki okwotinga ebintu mwe mubeere ekyammwe nga mwe mujja kati nga oli bw'alina vanjiri ono alina Bayibuli kati mwe abaagala okuwakanya ebyo nammwe mukole ekitabo kyammwe kye musinziiramu mubeere n'ekitabo kyammwe nga bye mukola ki naye ate bye muwakanya ate bye musoma ekyo kiba tekikola kyova olaba babula n'ava ku kyati n'okukola ki oli agenda mu kyaki kubuulira n'atandika kubuulira goli bwetambula n'atandika okubuukira ono n'abuukira oli kati laba bwe yabuukidde Ssaabasajja agenda okufiira obwereere yawonye kuba nti nze saabaddewo nze oyo kati ate mukkiriza nkugamba togenda maliriza ensonga eno ate olowooza babadde bawogera naye omusajja yayise myaganya anti awo nze nali mugambye nti era tojja kugenda twandibadde tumusibye awo nga we bamukubira
mwani musibyamye kuba omusibwa ate bibonerezo bibiri si bingi anti kakali ate tunakuuma tutya nga otunyonyole byobadde oyagala otumalira otubuulire n'ensonga ezimutwaza na lwaki oyagala agendeyo mwatudde ne Katonda lunaku ki muteese naye yakubuulire nti oyo yagenda kabaka agenda mugeye otubuulire bewatudde nabo n'entegeka ze mulina zonna ez'okumutwala mugeye neno gyeri ye yagituukamu ye yagigendamu kuba awakanya ekiri self explanatory bw'oba okyasobola okugamba nti oli mugoberezi wa Kristo ate ng'owakanya Bayibuli eyawandiikibwa ku lwa Kristo olwo gwoba ogendawo ate yagiwakanyiza asoma mu kitabo ki okugamba nti ye mulokole ye okugamba nti mulokole asoma mu kitabo ki abalokole Bayibuli yaabwe yeeruwa yeeyo Bibiliya Bayibuli eba y'abalokole y'abakristaayo abalokole balina kitabo kitabo ki kuba omukatoliki alina vanjiri omuprotestanti alina Bayibuli bo balina Church of Uganda balina Bayibuli eya Anglican bo bye basoma bya Bayibuli ki kuba kati eri ab'Anglican obulokole buva mu nsi ki buva mu Amerika erina Bayibuli gye yakola tolabanga abasinga obungi gye bava era ebikolwa byonna ebigendera mu bulokole era nti biva luddaawo n'ekimu eky'ekkumi kino abekimu eky'ekkumi bakiwali abagulamu motoka nnene nakupangisamu basirikale babakuuma wali olabyeko abazitutte nti tuzitutteyo ng'abakatolics bwe bakola zigeze gyendi abakatoliki nabo basasula ekimu eky'ekkumi bawa ekiweebwayo waliwo ekiweebwayo abalokole balina ekiweebwayo balina ekimu eky'ekkumi byanjawulo kati bo omukatoliki sente ezikuŋŋaanyizibwa mu bibbo zigenda tebazikwatako paka gyendi paka Roma era kwolabira enkola y'ekikatoliki ate nti yo nunga mu nzibu buli lwa Sande emmisa enaasabwa mu nsi yonna ebeereemu ab'e Kenya ab'e Zambia ab'e Australia ab'e Uganda abaawa bonna emmisa eri mulomu ekigeza pasito ono yabadde nga vvoola kabaka yabadde avvoola omanya emirundi egisinga obungi bajja nga bazze kuvvoola naye bajja kubakuba nga kuba mwagala nnyo okuvvoola babeera ku nnyimba era ne bavvoola ate oba ogamba gwe tolwabyo kati ononayo ki lwaki mujja okumanyiira abantu nyiiga ne sekunyiigira awamu n'okusigala nga ntolotooma abo abataamukubye kumunoza n'abatolokako singa bamunozeza teyandidduse ate gwe banozeza yandibadde yenyenyezaawo nti anyumizeeko ne bazzukulu be nti nze nali mmanyira Ssaabasajja ye bantu lwaki oba batumanyidde nnyo okutuuka ku ekyo ali wa Ssaabasajja ku ttaka lya Ssaabasajja waasinziira mu lulimi lwa Ssaabasajja mu ggwanga lya Ssaabasajja lyennyini nga mwasinziira okumuvvoola okumanyira kukulengeza ekyandimutuuseko kyonna kyabadde kimugwanira kambuze pasito ono we yabuulidde byonna bye yabuulidde n'alaba ng'alina kuwunzikira mu Ssaabasajja bamuweterako nnyo naye olw'okubanga si yasoose bangi babadde bamuvvoola naye gye banaakoma okumuvvoola ne bye bakola bijja baddira obwakabaka bwa Buganda tebuwalampwa bajja kubakuba temulaba nti kuba toyinza kugamba nti Abaganda bakubye pasita tewali ggwanga litamukubye gamba nti guzanyisa Ssaabasajja kabaka guvuma oti gugenda muliro ako kayina nako ojja kukakuleetera ojja kufa ng'omukyoli ayogera oba yabadde nze saabuuziza nagwaga naye neŋŋamba nti abo basajja ba Ssaabasajja nabo kubaka Ssaabasajja talina tagira tayawula takola ki tasosola buli muntu ajja amukola ki waliwo ekiyitibwa hospitality erina obwakabaka bwa Buganda gye bulina tewaliwo ggwanga libulina buli girina buli ggwanga liri wano era buli muntu ayagala ogamba ningenda Uganda aba ayagala kujja wano mu Buganda so mwegendereze nnyo bwe muba muwa speech zammwe ate mwewale nnyo okwogera ng'oyagala bamanye nti oli muyitirivu ayagala bagambe nti kyeyakoze kabaka bamumanyiira nantamanyiirwa nantalinnya mu kateebi
Natalabwa mukamwa empalabwa sebufu bwa musota oba sebufu bwango omusota teri gubagamba ndiguli awo n'abeerawo naye gwe n'oyagala ogumanyire mujja kiraba bajja kiraba omugenzi kiri yagamba nga bamukubye genda bajja biraba bajja kirabako mukumanyira Ssaabasajja yawonye kati ali eyanyiga era ndi munyiivu nnyo omuntu n'ayogera bantu beeyo temutabaako kye mumukola bamukubye nnyo ate balina kye bamukoze bannaye bamukubye ayogedde ku Ssaabasajja ekimugwanira tokimanyi tekiba kimugwanira kibagamba ndi yalusuddemu akaba yandirusuddemu akaba n'akitegeera yandifudde bufi akyogereranga ewaffe tuwaffe abaana tebabuuza ng'oyogedde ku Ssaabasajja n'abange bennyini bokka nga be baliwo bakumaliriza ne bakugolola oba wakumunaana olubyogera bwoti osooka kuwandiika birango byo n'olyoka omwogerako ng'oyewange simanyi osooka kulaama n'olyoka otandika owakulentalo Ssaabasajja Ssaabasajja nga tumwagadde nnyo wano bannange anti abantu baali balowooza ndi engeri generation eno olw'okuba baana bato tebajja kumwagala gwe muba mugoberera ng'alina gy'alaga abavuga amapikipiki aga bagenda bamugoberera wali olabye kaabakadde baana abato be bamwagala bajja kubakuba mumumanyiire kati ono omwana pressure ono ayogera muwenda Mutebi Ssaabasajja Kabaka ne bwenkyogera kompulira goosebumps zinzijula omubiri agamba mbu Kabaka muwenda Mutebi aliko ya conspiringa ne Museveni conspiring ki bakwatagana ne batwala entebe ye balegase yenga mutabani wa Muteesa oyo yenga tebamukubanga mutta bali eri oyo tebasobola mukuba oyo tebaleme mukuba mulalu anti gwojja kulowooza waliwo kye tuyita obulalu ng'omutwe mulalu n'okubeera ng'omubiri gwennyini gwe mulalu omubiri gulaluka n'omutwe ne gulaluka byagwo omutwe gulaluka byagwo bali bayinza okuba nga bakebera mutwe ne batakebera bwongo bayinza okukebera omwongo ne batakebera mutima omutima gulaluka era kyova olaba bagamba gundi alina omutima omugumu atemula n'okutemula eryo lyeddalu ly'omutima wali osanzeeko omutemu nga bamututte kumukebera mu bwongo omutima gwe guba omukyamu kyova olaba oguwona abasinga bwe baba mutemu batta naye mutte kakati oyo omwana yani okumanya musiru ate musana kati ate omugisu asobola okubeera omwana wa Muteesa yagamba si mugisu abantu be bakimusibako era yagamba ye mutabani ali mulegase ya Muteesa yandibadde ku Namulonde kyenkugamba kiri bweki nze Ssaabasajja Magulu Nnyondo Ronald Mutebi Mwendo w'okubiri mmanyi nti yazaalibwa mu 1905 bwe yali 56 kakati nga y'omu ku balenzi abaasembayo kakati gwe akaana ak'emyaka 34 ate ogamba otya nti oli mwana wa Muteesa ng'ate Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa yakisa omukono mu 1969 ate Musana Ibrahim tanaweza na myaka 25 kakati nze nga mala obudde nga njasaba n'oyo lwaki oyo kyova olaba tebali wamukuba nedda tategeera ng'omuntu bakimanyi mulalu kati mulimu ebintu omuntu byayogera n'olaba nga mulalu yandigudde eddalu ng'afudde n'asanga balalu banne kakati anti kati njagala tubeere ku mukolo guno oba tuli kuziika oba tuli mu kwanjula akwate akazindaalo akyogere lwalidda bamuleeteko ewaffe kuba ewaffe kwanjula tekuggwayo abaana bangi bamute bamuleka ajja yasamire ewaffe abyogere ebyo tasobola kudda bamute tebatewaana naye naaba bamuleke ajja kubyogerera we bitatekwa yaliddayo n'ababuulira nti eno banzise bannaye sijja kukomawo ate omufa ayogera aliri baloosa nti nze bammaze sijja kujja eyo
nomala n'obudde ne mumala n'obudde n'oyo ate neewuunya na bwewuunya abantu ki oyo tebandizze mugamba nti oba tekiyo bandigenze nti byoyogere bibye ekisiru nti ne mumusalira omusango totally ne bamusalira ekibonerezo n'abeerayo emyaka kati bwe bamuwa gwadda wali akawunga kafe weyeyo ate mu kusiruwala okwo ate nga bamuwa n'emmere gavumenti bwe muwa n'emmere oba bo kibalemye bamukwase Buganda ndi muteeke mu kkomera oyagala kuttisa mwana w'abandi bamuteeke ku bulanga annyonnyole nga Ssaabasajja waali koje Kagato oyagala kuttisa mwana si nze njagala yayagala okwessa okwogera ebyo by'ekisiru kati ffe we tuli tumanyi Ssekabaka Muteesa abaana be tubamanyi tumanyi emyaka emeka bukyakisa mukono bukyajja mukono mu ngabo tugimanyi kati bwe tusangayo alerembuka engeri eyo abeera nga bw'onaddira atandise okukwata obutwa buyiwa muki mu mazzi g'okunywa kati okuwona ekyo oddira kutta obutwa n'obutwa bwe n'obumuwa n'abunywa n'obawona obutwa ne bugenda n'aba n'obutwa bwe ye n'atabugenda bubunya walala n'afa n'obutwa bwe so oyo bamuleke bamute agende ku mikolo nga bwagenda azunga mwayasamira omwo abantu bajja muwa ekyokukola omuta kyayogera ayasama bwasami bwotukugamba nti bano beegatta n'omukulembeze w'eggwanga n'amuleka n'ayogera ebyo ate nolowooza amanyira Kabaka yekka n'omukulembeze w'eggwanga naye yamuleka n'omukulembeze w'eggwanga amumanyira yagamba wano omutabani w'omukulembeze taata we yeegatta ne Muwenda Mutebi babbe entebe yange naye gwe olunaku bali kuyimiriza ontunuzeemu emmundu oli epamiramira ali ku SFC bamwita CDF ndowooza yali tagamba singa bwe yali agamba singa yakiwuliramu CDF tebamumanyiira yabimugamba tebamumanyiira bw'aba yakyogera CDF yennyini olunaku lwe yakoleyo vidiyo lwenkeera ne bamunona ku apartment wasula ekyanja era ffe twali tumanyi tebajja muleeta mu kkooti alina kusooka beerako mu basement nedda anti kati ayinza okuba nga bakyamutaddeyo lwa nsonga z'ono za Kabaka nga bw'anaavaayo bajja kugenda bamubugambe nti tubadde twagala tunuzeemu emmundu nkole biri bye waŋŋamba ngaamanyiira ebyo omanye waliwo okwagala content n'oyitawo fenna tukola content naye olina okumanya wawo okoma nkoma kwani okuwalampa naani gwe nina okumanyira ne gwe sirina kumanyira nabagambye ebintu bino bwe mbanga mukola content kola ebintu nga biri mu mateeka ate ofubanga nnyo okulaba nti omuntu alina obuyinza for instance kati okumanyira Kabaka okumanyira His Excellency the President n'okumanyira CDF nga ate yayina kibayita instruments of power n'okumanyira CDF akulyembera munanga omuntu akulira amagye g'eggwanga si mwangu wakumanyira ojja kweregamu ebyo byonna wejjusa obulamu bwo bwonna kati noolaba kojja waliwo abantu abali mu comment section abagamba ayinza okuba mutuufu nga tuli awo alina oluganda ebyo nedda anti kati n'abantu aboogera emirundi egisinga bawoza batuufu biki okyetaaga n'oyogeramu ebintu ng'olina amagezi g'okozesa omwana wa myaka 28 oba 3 nga ye ate Ssekabaka Muteesa bukyafa giri mu myaka 55 n'omusobyo kakati otandikirawo okwogera ebintu ng'ebyo okwo kuba kumanyiira nakulengeza omanyi abantu bamanyiira okulengeza Buganda bagirengeza nga bwe baagala lwaki tagamba nti muganda wa Kyabazinga oba ki oba wa Imolmol oba waoni abo kati bamanyiira Buganda Ssaabasajja anti ali gundi nnyo asirikanya atasonyiwa mangu muntu mulamu abo bamanyiira kati abo naye bajja kifuna mu kibona kyonna kibanoonya bajja kifuna banye bakizuula nti Obwakabaka bwa Buganda
ye kingdom emanyi emala gyomanyira ne weddira wali n'oseka naye binaddirira mugenda kubanga mulifunamu ekyokuyiga. Ensonga z'abapasita kati oyo pasita tumuvuddeko yadde ajonkera kabaka waffe pasita Kiganda akoze eki bamututte mu kooti ajonkera kabaka wulirani ali mu kujonkera mu pasita Kayanja yalemedde ku nsonga z'ebisiyaga bamutwalira ki kumulemera pasita Kayanja yamuloopi kubeera ng'ayagala kuttattana linnya lye ayonyoona repetition y'omusajja brand anti kakati eya Channel 44 brand ya Kayanja ministry brand ya 77 dogs yonna agittattanya agitwebuuza nga ono agittattana atya Kiganda yasinga okugamba mbu ono ali ebisiyaga kati oli approving nti tabirya. It's like this gububa ngamba nti Juli tolina mwana ontwala mu kooti okola ki nfuna lubuto n'oleeta ki n'omwana kati approving nti tabirya kuba bo bagamba balina omuntu gwe yabirya anti byonna ebyo batwala mu kooti obujulizi ne bobula ate onaalemezza ate obujulizi bwabula butya nga batwala omuntu ebyo abali mu kooti ndowooza be baleeta ekizibu nti ndowooza gwe ono complainant ndowooza balowooza nti takwatikako oba bamutya ali fearable okitegeera kyenjogera nti gundi yaloopi kubagira nti bona agamba nti obujulizi butuufu naye tunaddawa ku kino bayinza okubanga nekyo yenkola gye bakola ki gye bakola nga bona agamba nti munnanga langirire ono wadde oli yawangudde okitegeera kati nabo bayinza okubanga gye balimu naye bwe kibanga si bwe kityo oyinza okuŋŋamba kakati singa abalamuzi abo bali mu kooti kati olwaleero singa gwe olina omwana wa myaka 8 omwana wa myaka 8 n'agenda ku poliisi oba n'aloopa nti maama nti omusajja oli ankozesezza ne batugenda n'omwana oyo mu kooti omulamuzi oyo asobola okugamba nti obujulizi tebumala ng'omwana gwe bakozesezza n'omuntu amukozesezza bamulaze omulamuzi asobola okugamba bagende bakebere omwana kati lwaki omulamuzi kati ekyo kyagamba nti obujulizi tebumala n'atagamba nti bakebere gwe baali ebisiyaga oba gwe bakikiitanya pata y'eggwanika neyakikiitanya naye bamukebere lwaki si byayogera ne bagamba nti obujulizi tebumala balina level oba sampo y'obujulizi nti bulina kubanga bwenkana buti kubanga bumala naye abasumba bayitirizza okujjonkera pasita Kayanja ate abasumba kati bakifudde muze beekwata kanywa nina kyenkubuuza gw'olowooza nti lwaki gwe babisibaku gwe bagamba nti yabikola bamulwanyisa musajja wa Katonda abalala baani baagala banti balowooza obuzibu bwani kati woli olinga enjogera yo yonna olinga agamba nti ozze kulwanirira oli kumuwolereza lindako kugendayo nga obujulizi togamba nga tebuliyo bwaliwo bwe buba tebwaliwo nze nina emitwalo 5 ng'obujulizi tebwaliwo si gwe ŋŋambye nti bagamba nti tebumala kozesa obwongo naawe bw'ogamba nti bujulizi tebumala buba tebubaddeewo oba bubaawo naye nga tebumala bwe ŋŋamba nti emmere yiino naye tetumala waba tewali mmere tewali bujulizi gwe oŋŋambye eki ogambye nti bwali obujulizi tebumatiza gwe kennyini nenkubuuza nti baagala bwenkana ki okugamba nti bwebwo bumatiza olw'okuba oŋŋambye kiri obujulizi bwali nga weebuli naye bo bagamba nti tebukola ki tebumala bwe bagamba bagamba pasita Kayanja tagiranga abakigamba lwaki baani abagamba ani agamba kati omulamuzi andi bw'abanga yagamba nti ono takikolanga kitegeeza omulamuzi yajja mu ntebe kuwolereza oli omulamuzi yali alina kuwuliriza buwulirizo muwawaabirwa byagamba n'omuwaabi ye n'alyoka asalawo obusazi so si ye kugamba bugambye nti ono takikolanga ekitegeeza kati bino pasita Kiganda bye bagenze mu kooti buyinza nno musinga tegusobola musinga ate omusango ogwo musango awaiza akola defamation anti kakati bwatya
bw'onaaba okyali ku ebyo n'abaana bagamba nti yakikitanya pata z'amawanika gaabwe nabo ne bajja ne babeerawo nga bawozesa Pastor Kiganda ne bajja ne bagamba nti Pastor Kiganda yali atuyamba omusajja kye yatukola gwe twabuulirako anti baleeta obujulizi anti obujulizi omanyi kye bayita obujulizi kyeki kuleeta ekyaliwo n'olaga nti anti ajja kujja kyangu nnyo n'okuleeta omwana n'annyonnyola ono bwe yakula n'engeri gye yamukakaatika muwagu n'akali no anti kati oyagala bujulizi obujulizi obuli mu musajja ng'akakaatika yeekakaatise ku muwala omwana amunnyonnyola yakola bw'ati ne bw'ati ne bw'ati ne bw'ati bweki bagala abaana bajja kukikola bagamba nti gwe tugireyo okukoloba gyobadde okukikitanyisa amawanika bagambire wamma wagambye otya kuliko enkovu wano kuliko akatututu wano kuliko ne kamuganda we wano ne munamu waliwo kino nti jjayo okukoloba tulabe olabye kamuganda kagamba olabye enkovu gye bagamba olabye ebbala bagambye nti mu bulago mulimu n'akakuyiro okalabye wakikitanye pota yeggwanika kigeza Pastor Kiganda ayinza okwejerera si ayinza Kiganda mwana muto si mwana muto omuyise muntu wa bulijjo nti ali awo atyo ayinza okwogera ekintu out of lwaki alemera ku munne tamulemeddeeko gwe bwoba olowooza nti bakulemera kati nga gwe booli singa batandika okugamba nti juli potential malaaya kyokola ova ku bwa malaaya oba ojja n'oprovinga nti toli malaaya kakati ne gundi bagenda okulaba nga abazze okugula tobaguza n'ebifo bamalaaya gye beetundira tokyali tolinnyayo kakati oli bw'aba ayagala okukola ekyo gwolowooza lwaki mu bapasita bonna mu Uganda abalimu omwaka guno ne baloopa omuntu y'omu ne wayita ebbanga bweti ne baloopa omuntu ng'era baloopa y'omu ne baloopa y'omu ne mu mwaka guno kati n'omulamuzi tolaba nga wabaawo okwekobaana kw'abapasita kati kyoyagala okuŋŋamba nyabo kati omanyi nze nawulidde dde enjogerayo yonna gwe kati olinga ayagala ogamba nti bali kye bakola tekiriimu osulawa singa emutundwe bagamba nti wano ng'ogenda emutundwe bwoti ku kasozi awo waliwo ababbi naye mu babbi benalabye nga Kojja Kagatto n'omuntu omulala najiraga omanyi nti Kojja Kagatto anzibidde wali nga nninnya akasozi k'emutundwe ne wajjayo n'omuzeeyi omu Kojja Kagatto anzibiddeko emutundwe wali ku kasozi nga baloopera poliisi eyinza okugamba nti mumuwala na buwalanyi bayinza okuba abakola statement ezo bakulinako obuzibu gwobeera first suspect era bwe baba nga baloopa abantu n'ogenda okuloopa basooka kubuuza nti olowooza ani bweba bubbi bagamba nti ne bwe baba nga waliwo obubbi obwakoleddwa mu kitundu waliwo abantu be balowooza nti ono ayinza okuba nga yeyabbye era be basookerako naye bwe wabaawo ate omuntu gwe baloopa nti ono nga wabaddewo ebyobusiyazi kati bwabadde omuvubuka bwe balaba omuvubuka asesema nga bakikitanye eggwanika lye bakwatayo omulala lwaki oyo ye temugamba nti bamuwaayira anti yewe obujulizi bwaliwo obujulizi okubaawo bulaga ki nti yabikola bagambye nti bwe binaagenda mu maaso bano tebabuleete babeegirewo n'awulira ebinaddiri bajja buleeta bw'olowooza nti Pastor Bishop Kiganda ne Sempa ne Male bonna babagungulira pastors abalina mu churches ezaabwe olowooza nti baba bayaaye nnyo okuba nti bagenda balimbalimba omuntu ne bagenda mu bantu nga boonona erinnya ly'omuntu nga kiki kyalina ekyo ekimwogezesa kubanga abasinga okubeera ng'abuulira enjiri ya Mukama Katonda n'okubeera n'abagoberezi Pastor Tom tabuulira njiri talina bagoberezi nga ye tebamwogerako Pastor gundi Kiwewe talina bagoberezi batono nga ye tebamwogerako Pastor Kakande talina bagoberezi nga ye tebamwogerako talina abo bonna kuliko amusinga lwaki bo ye tebamwogerako kati nze nkikugambidde wa akola ekintu gwe bakikola ki where there is smoke there's always fire tosobola kugamba nti nawuliddeawo ng'engo ekaabiraawo omanya wali omwana gwayo lwaki tebagamba bagundi ono gundi musinguzi
ono agamba bandi otwale otye kimu ekyo 10 nga ne kati balina kyakulya lwamushana lwaki sigo bagamba oyo mwana ate nno naye bayagala muyingira kati nze nkubuulidde ekintu kimu nti tebasobola kwogera ku muntu kintu nga si bwe kiri nja kuwa ekyokulabirako bayogeranga wano obulwadde bujja covid ajja ng'ali eyo tumuwulira bweru ekyaddako kyali ki yajja n'abatta kakati bwino gwe banaalaba balyekanga bwekanzinga oli yazzera agamba nti nze kuwaggula buutu agambe nti kuolwo ekifaananyi kikino kyenakuba alikola ki ng'ate tebadda mukugamba anti evidence tebajja gireetera gwe evidence bajja giraga mu kooti tofudolaba bazzeeyo ku luno ate kyakubiri waliwo ebigambo pasita yagenza okuddayo kati nga waliwo abalala abaliyo naye ate omusango bwoba oloopa osooka n'owooza guno gwe baakuloopa so sigwe kuteekayo kukondi nange yankola bwati osooka kumaliriza guli gwe bakuvunaana tolowooza bwe bakuvunaana nti wassa omuntu ng'ate naawe ogenda nti nange nze muloopa nti yali azze ku nziba osooka kumala guli ogw'obutemu kakati n'olwekyo nze ŋŋamba bwe nti amateeka gatwale ki ekkubo lyago amateeka gatulage ekyokukola ffe tetujja kwogera bingi bwe kibanga biri mu kooti kuba nandibadde njogera bingi naye era ne kuwala byensaza omuliro ng'oŋŋambye nti biri mu ki ebintu ebiri mu kooti tebabidisikasi ensonga ya pasita Bugingo ey'okugamba abagoberezi be nti kaakati twetaagayo biliyoni za ssente 10 oba 9 10 something n'agamba nti bwe kibassa ekyo tegenda asobola kukola ki kubeerawo kubanga ssente tewali yadde zisima omusingi gye buvuddeko awo okujja olwadde lwa sande waliwo akafaananyi akafulumye ngenda kateekawo awo nga kyaki eri empty ng'obutebe obutebe nabulabye nga bulinga ekisaawe ekirinza ekivulu kati ne bagamba nze kunze nalowoozezza oba ekifaananyi bakikutte obudde tebunnaba andi gwe ebintu byonna byolowooza birala abantu badduka okubalulika ebigambo bizze byogerwa badduka bagira ebintu byekinaaka abantu bakoowa nagamba ne bwaba mukazi ng'afumbira ku bulimba n'omukazi afumbira ku bulimba akutuuka n'amanya ndi omusajja nnimba nanga omusajja yaŋŋamba nga sinnafuna lubuto nti tugenda kuzimba kati nina omwana omukulu atuuse emyaka 25 tetuzimba nga oba ali kuzimbira okootakoota abantu babuuka abantu buli olukya olunaku olukya abantu balabuka bwe wagambanga nti no gira oti gundi otya eka ng'olina obukadde 5 mu nsawo nga pasita wo agenda kutambuza bigere nowaayo obusatu gwe lowoozaamu gwe pasita bw'akugamba nti nze bw'omunnyonnyola pasita munaye sirina kyakulya nga agamba nti saba mukama ajja kukola ki ajja kuwa munaye pasita ekabanjigganya abasajja baagala kunzita nga agamba nti saba nnyo ye bw'afuna abaagala omutta afuna mmotoka 2 ez'abasirikale abamuwerekera lwaki ye tasaba ng'ate gwe bw'oba olina abaagala okutta ye akusabira titebadda yakusabira kyokka ye teyeesabira yaafuna mmotoka ezimugoberera ziriko ab'amagye 6 fene tukuuma kati gwe katonda wa Isirayiri gwe kwata nnyo ssente zo ng'oziyiwayo bazimbe ki lwaki ensonga eno ya Pentagon teggwa bannaayo anti teggwa kati nze ogijja mu kamwa baagala kusabira mu kizimbe kinene naye bwe kiba nga n'ezisima omusingi teziriwo ng'ate zaaweebwayo dde obukadde bumeka yagambye tewali kati bamaze okumanya nti oli yali anoonya nseenene n'azifuna ate akyanoonya ndala kati enseenene baba abantu babuufu ttala baazigyewo kwe zijja enseenene era abantu kakati tolaba abantu ewakakande ne bwagamba nti bannange muleeteeyo obukadde 9 leero babuleeta kuba balaba kye zikola
abantu gye bagaana okuwa emisolo nga tebalaba emisolo kye gikola. Abantu bagaanye okuwaayo sente z'okuzimba Pentagon kuba balaba ezasooka tezirina kye zaakola ki. Abantu ewakakande bongera kuwaayo, waliwo yaleeta trailer 2 eza seminti ng'alaba kyazireetedde kigenda mu maaso. Tewali wayinza kwagala kuwaayo ku sente zigenda kifa mukokko nga talaba kye zikola. Ekigezo olunaku lw'ejjo endiga ezo zinalabyewo 3-2 ze zaasabye. Nga ze ziri obudde obwabadde bumezeemu. Pasita yazze. Atajja kati ajje avuga amafuta emmotoka zaavuga enyo amafuta ga mitwalo kumpi 8. Ata agijjawo ate amafuta agajja ku kituuti. Agajja ku kituuti kati avuga emmotoka gye nga muliwo bana. Olunaku lw'eggulo service. Ne bwembanze sijja. Agumiikiriza anajja ku ya Easter. Ndabe etuusa anajja. Kukuja amatabi baagaanyi tebaalabiseeko. Wewe kyekifaananyi ndo. Kunyiiga sente. Nete munyiiga bwemu. Tebanyiize bunyiizi. Bakyanoonya kuba yali yazibagamba dda kati banoonya. Bwe zinaagira bajje lumu ku Easter. Bajja kujja ku Easter ne ku Easter Monday. Bo si babi. Ate ekirungi nti tebategeera mangu. Buli lwanajja era baddemu bagambe nimuleete bweziti tugenda tewali na kino bajja kuleeta paka lwe zinaawera. Lwaki abasomba bano bakola batyenda abagoberezi baabwe? Ate si yeye kapasa. Bangi buli lwoba okola ekintu ne weeba mmese ng'eraba ujjo we yategeka we yaluma ku mugaati gukyaliwo era ejja neeyongera ggulu. Neeguluma kyokka yo neetagambako nti omugaati gw'abandi gwenda bwe balingwamu emala kugumalawo neetuka okujja nga tewali n'eryoka emanya nti bangwamu tebakyateekawo. Nabo balya mugaati baluma ku mugaati paka lwe gwaggwawo n'ebitenti biri mu lujja nabyo ne bidduka ne biyulika. Netenti tewali. Zabadde bitenti. Olwo kati enkuba bwejja. Enkuba yabadde yabasonyiwa olunaku lwabadde lubi. Banti bwebezze kyekyabadde kimulajanyisa mugire tuzimbe gundi endala. Abajjibwe za tenti empya. Tuzimbe ayagambye tubazimbe Pentagon. Yagambye n'ez'omusingi. Ez'omusingi nazo bweziba teziriiwo kakati basime empuku babeere basabirenga munda bwe bataatobe naye awatali ekyo abagoberezi bo baagaanye. Bakiguddemu ne bagamba nti ono ndowooza ayagala tulira baatujja mu busomi. Naye ani yabuusizza endiga zino kubanga zote babuusa mbuuse zote ziri abandi bukyabasonda tewali kigenda mu maaso. Ate bulijjo bajja era ne bakomawo naye waliwo kati ensolime batuuse ekiseera ssebo de bwe baba baana obakuba emiggo ne batuuka ekiseera ne bagamba naye nedda onkubira bwereere ojolabe kukaanako okakuba n'okakuba kivaamu ne kasitukawo wansi ne kadduka nga kalaba maama agenda kunzisa emiggo. Naye gwe ssebo olowooza nti bakunuuna banuuna bagenda okulaba nga embirizi zize ku ngulu. Tekijja kusoboka. Tekiriyo abantu bakiguddemu. Abantu baagaanye. Luyimba lw'amayinja. Baagaanye. Oba oyaani. Mugamba ali mu kamera. Kakati no kyekyo abantu basobola okutegeera nti kakati embeera bwetuuse eri bweti ne bweti kino tekikyasoboka tetujja kukola kino. Naye okusinzira omanyi lwaki kojja nalowoozezza bwentyo nti ekirabika ekifaananyi ekyafulumye abantu badde tebalinajja obudde bwadde bukyali kubanga kyakwatiddwa solti tesobola kuta kintu ng'ekyo. Esobola kati bwe batesobola lwaki kyafulumye? Anti kibabadde bo bakutte ekintu kyabwe mwe ne mukinterpretinga bubi. Nedda bakikwata nga bagamba ndi bannaye bano balabika bagaanye okujja oba babadde tebalabikako tubalinda tebalabika. Banaye muli ku kinga temulabikako wano wafaanana bwati kati. Embeera bwete bwebeera. Embeera nga nkyamu. Si nkyamu. Bagamba nti kyosiga kyokungula. Bw'oba oyagala abantu bajje bakole buli kyoyagala balage ekintu kyemumpeerako ssente tutuuse wano
sente ze mumpa kino kizikoze so si kulikwata bukwasi sente ng'olya buli kiribanga kati abona asaba abaana building fund naye nga basomera mu miti mulete building fund tukusasiddeko nnyo nze ne kojja Kagatto wano ku pano we tusinzidde nga tugamba nti Pastor Bugingo ng'olabye munnange omuwayo bugambo bwe muwa nti agume kuba we baali bajjira nga bangi teyatugambanga nti ate kati bangi nnyo oli ku kagundi nti kalyonso baali bazeeko kuba nze Pastor Bugingo yasabirako ku Bati Valley ng'ate nze kyeyamani w'essomero eryo nga abantu bagira ne mu bisaawe ne bateekamu tents naawe wona mu compound nga mulimu tents bw'aba teyayutilizinga mukisa ogwo omanye oli ku kalyonso anti a fortune in the hands of us at what is a great misfortune a fortune in the hands of is a great misfortune. Musibe mulungi mweraba.